Brain Parents School e Bukalango, essomero lya kisulo n'abava awaka. Tusomesa okuva ku nasare paka ku P7. Ku masomo aga bulijjo tubongerako omutindo nga tubasomesa okufumba, okulima, okulunda nga n'okuwuga tetukusudde muguluka. Tuli mu kifo ekigazi ekiyoyooteddwa obulungi. Tufaayo nnyo ku byobulamu, obuyonjo ssaako n'ebyokulya by'abayizi. Abayizi bakuumibwa butelebiri anti security eri gguluggulu. Omuzadde twesige otukwasa omwana wo olindirire obuwanguzi. Tusangibwa Bukalango mu Wakiso disitulikiti. Okumanya ebisingawo kuba ku noti 756 724 581. Obadde okimanyi nti okuleka ettaka awo nga tekuli kiriko kye kiviiriddeko kibba ttaka? Kaakati aba Lwazi Forestry Limited bakuleetedde pulogulaamu eya kalitunsi era ku ttaka lyo sasula miliyoni bbiri n'ekitundu buli yiika bakuteekateekera ettaka bakusimbireko emiti ate bagirabirire omwaka mulamba. Ku miliyoni bbiri giba myezi mukaaga. Bakutegeeza nti sizoni esooka omwaka 2023 egguddwawo. Buukinga batandike okukuteekateekera nursery bed. Basangibwa Kasangati ku Buyinja Zone. Osobola otukubirako ku noti 7 noti 3 283 391 oba ku WhatsApp ku noti 776 991 603. Buukinga kati sizoni ereme kuyitako. Naye nga teweerabira Lwazi Forestry Limited. Onoonya essomero omwana wo mwana afuna ebyenjigiriza ebya nnamaddala eddungi nga likwatako buli muyizi ssekinnoomu okuggyayo obusobozi bwe eritakoma kuyisa baana wabula nga likwata ne ku by'omwoyo. Garfield Nursery and Primary Schools Mpereerwe kyekyokuddamu kyo. Garfield ezimba talanta z'abaana, tuyiga kompyuta era nga tukuddiza omwana ali ku mulembe oguliko kati. Garfield omwana emusomesa bw'alabako era y'ensonga lwaki abaana baffe bonna bayita. Okuyingiza abayizi abapya kwatandise dda. Garfield, every child, every chance, every day. Ku leediyo ya Ssaabasajja ku TV kwaliko omusajja bamugamba, ssebo oli muganda? Nti ee. Naye osoose otambulamu ng'omuganda? Abagenda okutambula ng'omuganda n'alitambudde, naye obuganda sibutegeera bulungi. Akawulira wa? Ku leediyo ya Ssaabasajja Kabaka. Omusajja annyonnyola. Ng'omusajja annyonnyola buli kimu. Kananga ombuuza nti nsobola otambulamu ng'omuganda? Sebo, sebo, soatambula nga muganda, naye nga ndi muganda. Tosaana gezaagezaamu waakiri kuba oba muganda, at least ogezaako n'otalemererwa. Kale era nsobola okugezaako. Katutambulemu katono nga si kudduka, tebabiyita Abaganda tebadduka. Abaganda ekituufu nga weyogedde, omuganda atambula butambuzi, atambulamu ng'omuganda. Kasooka otutwalemu katono. Okutambulamu ng'omuganda. Omuganda, omuganda tajja tambula ng'akola ati, naye omuganda, omuganda oli gino alina okutambula bw'ati. Ofunye bulungi? Nkulina bulungi. Awo otambudde ng'omuganda. Ng'omuganda. Nate kati bano batambula bwe bati, abo tebabeera baganda, abo babeera bakessi, baba baketta. Baba baketta. Baba obuganda. Baketta. Baba baketta buganda. Okay, kati obulamu bugamba ki? Ekibuga okisanze otya? Ekibuga kinyumidde n'olwensonga nze nza nali sikimanyi nti oba nyinza okujja mu kibuga. Nga tolina nasuubi. Nga sina na ssuubi. Kweggwe obeera awo. Nga nze mbeera oyo ne vidiyo eyo nagikola, sinali sibyendiko, kegamba nalinga kwega saabiriiko. Wali osuddewo ne siwaani ze bali bakuwadde okwoza, ko gwe nobba essimu. Sooka otubule vidiyo ogikola otya, era essimu ekugwetya mu ngalo? Sisita wange yali taliiwo, essimu n'agirekawo. Kati bw'alekawo essimu nengikwata nenkola ka vidiyo. Olwamala okukola vidiyo, najja naŋŋamba, wabadde ku simu yange naku nga bbiri emabega. So vidiyo, vidiyo eyo wangadde twali tetunatuuka na munaku nkulu. Kaakati nga nga vidiyo gye wakola efuuse nensonga, kati nga ye yekayeka yalinga akimanyi. Maama talina kyamanyi, Taata talina kyamanyi. Taata tabiri gubuuza oyo. Baganda bo tebalina kye babimanyiiko. Nga tewali kale nga ye yalinga amanyi. Mu famire y'omuntu amanyi social media, amanyi internet. Ate nga naye amumanyi, naye nga tabimanyi nnyo. Kale amanyiko katono, ku 100 amanyiko 2. Ku 100 amanyiko mmeka? 20. Sister wo eyateeka. Naye nga abalala 0 0, abalala 0 0. Kabaka Mwanga, oli mu kiraasi ki? Ageze mu P7. Emyaka emeka egyo? Nyina emyaka 15. 15, P7. Gwekimanyi bwe abaana mu Kampala 15 abaata ali mu senior 2 abamu. Anti kati wulira, wajjawo bya COVID. Kati wajja COVID, naye yatukwatamu. So nze singa ndi mu senior 2. Wangi? Singa COVID teyaliiwo. Naye nga bw'omanyi ensonga za COVID, COVID naye yatukyankalanyamu mu kusoma. Walambuddeko ku masomero agamu mu kibuga? Sirina nalimu ndye naalambudde. Naye bakunyonyoddeko ku standard zaago? Kyova olera nagambye, sidda mu kyalo. Wangi? Sidda mu kyalo. Kuba ki? Kati mu kyalo nkole ki? Ngenda somera mu kibuga. Osomere mu kyalo gy'adde osomera? Sisobola nakusobola, sobola, sisobola kuddayo. Weevuma okusomera mu essomero eryo lye wadde olimu? Era ndyevuma essaawa zino. Wangi? Kubanga terina standard n'akamu. Bw'oba okompeyalinga eri essomero n'egana ag'omu kibuga, osobola oliteeka mu level ki eri essomero lyewadde osomeramu? Terina we Kati lyatuuse mu lino. standard. Bwe liba nga lirina 100, standard liyimiridde ku 100, ag'omukyalo erisingayo, kubanga kimanyi waliyo St Cecilia lyokka erisinga. Eh, awo ebuyamba. Ebuyamba lisomero lyokka erinamu ku standard lyokka lyokka lyokka. Obadde osasula sente meka? Basasula 150,000. Waliwo awamu we nalabye akavidiyo ng'oli mukambwe n'ogamba n'osangayo ekyema omubanja sente zo. Vidiyo sabadde ne Ibula. Eh, oyo yennyini Ibulake Mukasa. Ibulake Mukasa gwe nabadde naye. Ebyaddala mugenda banjayo ekyemu? Ekyemu era nemulabako, sebo, mugambe ezange ze nakuwa. Bw'obalamu ziri mmeka? 45,000. Lwaki omubanja? Teyansomesa. Kati bino bye nayiga. Wezuula otyo olaba standard z'e Kampala nga z'amaanyi n'ogamba Z'amaanyi. Kubanga kati kati bw'ova mu kyalo, kati era nga nze wendi nti ngenze mu P6, mu P7, kati mu kyalo, mu kibuga bayinza nokukuza mu P4, P5. Ekyo nkimanyi. Okusinziira standard. Okusinziira standard. Bingi by'otamanyi. Bingi. Biki by'olabye mu Kampala, ah, okuva we wazze, era by'owulira oga nti bannange Lweimoja, Mukama akuwangaaze, kubanze nali simanyi nti nsobola kutuuka wano? Nali simanyi nti oba nti nditukako ne ku bwakabaka bwa Buganda. Mazima. Nga sikimanyi. Nali simanyi nti oba ndirinnyako lifuti, naye nagirinnya. Lifuti wagirinnya, tewafunye kamunguluze? Nyina jjajja wange yange nga soyingira mu lifuti, mubaamu obuuma. Bw'oba toli towetegese bufiiti, bweba esimbula oyinza okugwa. Kati nange olwatuuse muli, ssebo, nengenda nekwata ku buuma, sigwa. N'obunyweza. Nenywe sanyweza nyo, naye nga ogaa nti okwekwatako obyange ebuka gi ngeyambuse. So naye ate kyena nagambye kandabe oba tetulimba, wenyingiriddemu ndawo oba si wenviiramu. Naye ssebo, wenayingiridde si wenaviiriddemu. Wadde omanyi erimba? Nabadde mmanyi erimba. Tubeera awo woyingiridde ne ng'ofulumidde awo. Maama. Wangi maama? Nkugambye lifuti. Ekirala, omanyi pizza nze nadde sigiryanga. Pizza ng'ogirya lwemoja agigula? Manager Limoja agigula. Bwagigula basalaasala pieces. Wali obiwuliddeko oba erinnya balikugambiddeko? Nga sibiwulirangako, kale ng'erinnya nali ndiwuddeko nno pizza, waliyo pizza naye nga simanyi ewooma etya, efaanana etya. Kati obagituusizaawo ne banaye Katonda oba yannyambye atya, abambuuza sebe ekyo kiki nti pizza, okujja nti nali njiridde nti omanyi weewooma nti nedda. Ewooma etya? Nga nkwata kapiisa akamu. Ekyanyambye okumalawo kapiisa ako nade nkutte mu ngalo, kwabaddeko eccupa ya soda, naye nga mbutufu byenda sibyangako, mpulira kwegamba nga omanya ekintu kyotalyangako lwogusoose tobitegeera. Sibitegeera bulungi. Nze nali namanyirira amatooke gange ku bijanjaalo. Yemmere gye musinga okulya ewaka. Yemmere gye tusinga okulya, obumonde bwange nga mbusiiseeko, naye kati Bintu ki bye baali bakunyumiza e Kampala oba kifo ki nga tonatuukayo? Baali banyumiza Bulange. Emmengo. Bulange Emmengo, nga ŋŋamba naye efaanana etya? Mazima nga naginyumya ewaka taata, maama? Taata ye yali aginyumya. Taata. Taata. Kubanga ye yali atuuseeyo, buli mwaka ajja ajja. Naye nga neebuuza, bannange, taata nga ye agendayo, naye nze ndituukayo? Mukama naye mwebaza natuuseeyo. Mazima otuuse mu Bulange mu bwakabaka bwa Buganda. Bwa Buganda. Ah, owulira otya? Mpulira bulungi Ebyo nnyo. biwedde. Lwansonga omanyi lwaki mpulira bulungi? Mpulira essanyu kubanga ngenda sisinkana kati omukulu Katikkiro. Owekitiibwa. Owekitiibwa Charles Peter Mayiga. Nja kusaba anyambe mu ngeri yonna nsobole okusoma, naye nga sisomedde mu kyalo. Nga toze mu kyalo eri. Nga size mu kyalo, gensidda mu kyalo. Ng'okyayeeyo nnyo ng'ate gyokoledde n'ekali akavidiyo akakufudde Sigambye ow'amaanyi. Sigambye nti sisukkawo. Njagala nkuzeeyokko katono mu mbozi y'okuva mu kyalo wonna. Ah, okimanyi nze nva Rakai. Kisoboka. Kyotera, bw'otuuka ekyotera n'otuuka Erumbugu, okwata kkubo kyotuuka ewaka eriryo. Okwata Ebuyamba, oliraba. Buyamba. Kati Ndabawo. bwokwata Ebuyamba, yitamu Ebuyamba, olabamu. Buyamba yiyo ndabawo, nyambuka kasozi ntuuse Buyamba. Awo mukika awo mukyetinda. Saint Cecilia yiri Saint awo. Akatale Kati kali yita waggulu. Kati yitamu oze eno mu kafuufu gye bayita kafuufu ku kisaawe. Mpulirayo. Jangu okome ku gavu bakazaawo ku kibizzi. Ekyo nkiraba, kiri awo wansi mu biti. Wansi. Kati kwata lino ery'omukono gwa ddyo, ojja kuvuga otuuke mu Kasansula. Mu Kasansula olabamu. Mukasansula? Mu Kasansula. Mukasansula, togenze Lwentulege? Va ku ebyo. Eh, si yeeyo? Si yeeyo, gambye toberezaamu main. Naye kasita otuuka awo ku kibizi. Ku kibizi. N'oweta. Ku gavaawo, kati weta ku mukono gwa ddyo. Awo Ojja kati awo genda- mbulira ku kibizi awo, mbuze. Tonabula, ojja kutuuka waggulu, waliwo payini, ku payini olabawo. Ndabawo. Payini olabawo. Eh, era atandise okukulaakulana. Kakati yambuka owamusawo Namagembe, omanyiwo? Awo waka ndi kumpi tuuka owamusawo, mmanyiwo. Owamusawo Namagembe. Kati jangu owona omusajja asimba obumuli obunyirira. Yaba alina obumuli obunyirira ewaka? Yalina. Mu kitundu. Mu kitundu awo. So asala n'embaawo, alina kamashini asala embaawo. Awo simanyi oba olabawo. Kati kirira, waliwo wamugera, yambuka otuusa mu Kasansula. Kati bwotuuka mu Kasansula, kwata omukono gwa ddyo, gwa ddyo, gwa kkono. Eyo Lwemoja gye yakujja? Gye yanzija. Amakubo gali gatya? Amakubo omanyi ebinnya. Kasita ova ewaka n'okkirirako mu kisenyi, ogamba Uganda efaanana bweti. Bwe watuuse ne Kampala n'ogamba naye ffe Gambye tubeerawa? Nabadde nga aloota. Wangi. Kyokka ate nga bituufu. Kabaka Mwanga, nawulira nti eye Era Akayi tebatambula kiro. Era Akayi mu disitulikiti y'e Rakai mulimu ekibaale, owulirayo? Empulirayo ekibaale. Kati ekibaale waliwo bw'obanga togenze na booda obanga ekifo tokimanyidde, tokimanyi, ekinene ennyo, essaawa 3 zokka ng'otambula, bw'onaava wano otuuke wali eri ku kuki ku kiwumbe kiri, ojja kuba wa mukisa. Bali bagoba misana. Emisana bakukeca. Nkuga waliwo omusajja gwe baalaga yali no kyeyamanyi mulamba bwamulya. Yagenda ekibaale. Wabiraba ku TV? Nabira ku TV. Kati bwagenda ekibaale ayimiriramu bukamale gula ku byokulya, maama bagoba oli ne bamugoba. Waliwo omusajja bamuyita Mapaapa, oli alya. Ali eyo mu kitundu kyewammwe? So nze mbeera Kijewala, ogimanyi ennyanja eyo? Ennyanja yajja misana. Ngimanyi, njiraba. Eyo kakati waliwo ekyalo bakitaaka Namuzinzi. Awo ntutte, sitegeerayo. Naye nga ennyanja ogimanyi? Eh, ennyanja yo ngimanyi, kuba ennyanja Bangako ne Ssaabasajja Kabaka ayina ennyanja, naye ye eri luddawa? Eye eri wali. Wagenzeeyo? Aha. Lwegimoja agala kutwalayo akayanja ka Kabaka kali awo wansi awo. Ogera kalaba nga otuse mu mpewo z'ebulange, bajja kukuyisaayisaamu. Kati tuyise ku musajja oyo bali abantu era kati Omusajja alya. Waliwo firimu gye bazanya, oli aliira ddala, ate ye n'embisi agirya. Okyasaaga ggwe. Eri ewaffe wazibu. Kati no tulina ekitundu ng'otuuse mu Kazanfa, kati kwata main ku ddyo, omwana bamuli ava ku ssomero, bayitayo Kayonza. Eki? Wangi. Omwana bamukeca misana ng'omusana gwaka? Bali balina eddagala, nze nalitya. Mu nju wiiki namba basalako bwe bameketa nga mulamu nno, okyasaaga. Wangi. Oh. Eyo gye tuweere. Nkugambye, eri bali aba, nze naye sikimanyi nakukimanya. Kati otambula ekiro mu kyalo? Fe mu kitundu kyaffe temuli alya. Okakasa? Temuli alya, naye gwe gensukka ogende ekibaale oba genda ekayonza. Naye singa baali bakuwa obuyinza okugoba abali b'abantu mulakaayi? Gamba singa nina eddagala eritta bonna. Abo abali abantu. Olaba ntukaba okusaba essaawa nga Mukama Katonda, singa abalya bonna bonna obatta n'obamalawo. Kuba mubeera mu bunkenke ekiro ewammwe. Kati oyinza okuva ewaka n'otuuka ku luguudo ssaawa 2? Tekisoboka. Waliwo omwana awo wa myaka 3, bamulya jjo mu gw'omunaana. Awo wenkomye okutegeera. Nkugambye, bakulya nga abalinga abali ente. Kabaka Mwanga, ogambye ota? Agambye ata? Nkugambye, ewaffe balya abantu, naye sikimanyi nti waliyo n'abalya. Naye ekyo ekitundu kye mwe bali, omwana omuwala oyo yali asoma, yali mu siniya yakubiri, naye ennyumba y'omukulu oyo bagikuba yonna ne bagimalawo ne bamusiba, na kati akyali mu kkomera 2017 no mayisa. Omusango baguyita batya? Bamusiba mayisa. Omukulu oyo ennyumba ye bagikoonakona ne bagimalawo, ebibanja ebyo nonna yali yasimba emwanyi ne bazitema ne bazimalawo. So kati no gwokyasaaga. Kati njagala tuveeyokko. Ah, kati tujje ku katambi kaffe. Sooka otutangazeemu akatambi Kabaka Mwanga, erinnya livaawo essaawa eyo, era essimu ogibbye, olowoozezza otya nti kandikodinge Kabaka Mwanga? Erinnya Kabaka Mwanga, kansuubire nti abali kumpewo batulaba. Babalaba era batulaba. Tumirako jjajja wange n'abatanzi. Akulaba. Tumirako mukyala Nabukera mu Kasansula. Ali naawe akulaba. Tumirako chairman Nsamba mu Kasansula, kitange Luyinda George William, naawe nkutumirako nnyo. Maama wange Nambirozi nkutumirako. Eh, mama Kevin, mama Kevin mukamaster, nkutumiddeko. Bakulaba. Bonna Ku terefayina. mbatumiddeko. BBS yennyini ey'Ssaabasajja. Bonna mbatumira, naye oyo ebirungi byenfunye. Mu kigambo kye nayogera just Kabaka Mwanga. Ng'osuddewo n'amasiyaani ng'oyoza. Amasowaani si omugala wange yali agooza, sinze yali njoza. Ogewakanye. Sinze yali njoza. Okay. Ebirungi ki by'ofunye mu kigambo ekyo? Ebirungi? Nze nali simanyi nti oba ndiyambala ku ssuuti. Mazima. Nali sikimanyi nze. Nga taata ndaba azambala nga bannange. Kabulikya nga nange nkuze ne nnyambala ku ssuuti nga mmanyi akuze yayambala essuuti. Naye kati nina ezi. Olina bbiri? Nina bbiri. Ate nno bakyannyongera. Zijja. Nkugambye bakyannyongera essuuti zijja. Kabaka Mwanga myaka gya dda baana abaali babinyumya ewaka. Jjajja wange oyo gwe ntumiddeko. Bwe walinga omukolera ebirungi kati omwoleza amasowaani ge gatukudde bulungi ebikopo. Ka, mwana gwe bannange onkoledde bulungi nga Kabaka Mwanga. Nga Kabaka Mwanga bwe yankolera. Sima teyakiŋŋamba nti no yankolera kino. Ne ŋŋamba, oh, Kabaka Mwanga yakolera abantu ebirungi ggwe. Kati nange nze Kabaka Mwanga, kati neetuume Kabaka Mwanga. Ye yakolera abantu ebirungi, ne neetuuma Kabaka Mwanga era nze Kabaka Mwanga. Katuddiremukko ndi eno, mpozi wakola otya? Kati olwakwata essimu. Ne ngyetunuzaamu bulungi. Mwana gwe ndi eno naye gwe nanyirira. Nanyirira va ku ebyo. Kabaka Mwanga tolina by'otugamba naawe oganya oli awo oyozabooza bintu. Kali kaganda kange kaalikoza ebintu. Ha! Sita wange yaga okusimba nange. Naye namwegayirira. Shira, sista wange Shira nkutumiddeko banaye weebale. Akufudde ow'amaanyi. Nkugambye byankoledde simanyi nakumanya. Simanyi. Noonya ne kye nnaamuwa kibula. Oba oli awo Raymond akugwako. Kakati bwe yanga nti ekigambo kifuuse ensonga nga mugamba siganye saaga. Ate saaga saaga ku bintu ebirimu. Nangamba nkugambye nze bino siri mu kusaaga. Ne mubuuza musajja ki oyo annona. Ammanyi. Nangamba ojja mulaba. Nangamba ekifaananyi kye nkirinako wano. Nti yuuyo, nti wangi, nti yuuyo. Olwamulaba nali ngenda kusiba mbuzi. Ku ttale? Ewaka. Kuba w'otazisiba taata ajja kukuba emiggo. Taata wange talina buzibu. Takuba. Taata akuba. Naye kisinze. Naye si yafa nti no gundi tonatwala mbuzi jangu kukube. Era mwebaza taata wange nkwebazaako nnyo. Ebyo tabiyina mpozi ng'okoze omusango naawe ogula nti nkukoze. Kati twali tulunda ente ffe. Ente za jjajja wange. Naye nga yatugaana amazzi era taata mwebaza. Amazzi gassa abantu nkwe. Ate amazzi galina omwezi gasobola okutta abantu nga 30 kijja ne balola. Mwezi ki ogwo? Omwezi gwe bayita ogw'omusanvu muzibu nnyo. Jjukira gubamu empewo nnyingi. Gatta gatya? Oba ogalumbye kuwuga kukola ki? Amazzi gatta mu ngeri bw'eti. Mulimu n'ebisolo Kamuswaga bye yateekamu. Enfudu, envubu. Envubu. Hippopotamuses. Okamanyi. Envubu? Envubu yawanvuwa nnyo era nze envubu ngimanyi. Envubu wayo ogirabyeko? Nze nalaba nfu, nze namusa agiraba naye byonna nvubu ngimanyi. Kati nno nze nagiraba etambula live bw'eti eri awo nze ndi. Live sigirabanga. Naye yawanvuwa evanga wano. Ndowooza ne ku kikomera wali. Bw'ogiraba ogwasooka, ha, tewadduka. Etambula omutwe gwayo gubeera wansi, omanye embizi? Kati nno ng'oggyeeko omutwe guno naye ebyemabega byonna nvubu. Eringa embizzi ebyemabega. Ng'embizzi yo yennyini era nga wagirabye bulungi bw'oti ento. Okay, embizzi eyakula bw'eti ya Oyinza n'ogikwata n'ogitwala ewaka ogisibe. Envubu bwe nasooka ogiraba amazzi g'omu kisenyi ago. Ng'envubu twawulira eboggola. Eyina beezi, eyina eddoboozi sawundi yaayo nga yabogodde. Waliwo omuzeeyi, muzeeyi Kibira nkutumiddeko nnyo. Muzeeyi yali ng'asazaako tuli kaviiri. Nga mugamba ssebo ojja kwewaanira mu nviiri nange nfune kyenkola kyeneewaaniramu nga gwe tokiina. So kati wewanira muki? Enviiri Katonda yazikuwa. Enviiri Katonda yazikuwa, naye ate tekisana ozenyumirizeemu nnyo, kubanga enviiri oyinza oyinza ne bazimalako oba okyewaanisa ki. So ewaffe bakayita kapata aka Museveni. Ati wafuuse jajja. Akapata kani? Aka Museveni. Anti Museveni alina ekiwalaata. Museveni alina ekiwalaata. Kati era kasita osala n'omalako. Nkulamusizza jjajja, ofuuse Museveni, wasaze akapata kiwalaata. Kati nno nze byesenyumirizangamu, naye nkugamba oyo omuyaaye ye enviiri bwe bulamu. Ye bana yayambala ku ngatto, naye gwe olaba etya engatto yange? Ogiraba enyirira bitya? Aga Katonda wagikubye, kyova olaba mukyalo toddayo. Nkugambye. Njatudde ku mboozi ya Ray Moja kukima kugaa tugende e Kampala. Aŋŋamba tugende e Kampala, kyenali sisuubira. Era nga era we yajja bw'ati, nagamba Mukama onaze okukima, naye antwala ku taata. Taata wange nkutumiddeko nnyo, tewaŋŋaana. Mazima. Yakkiriza. Naye ebirungi byenfunye olunaku lwennyini lwe najja, enkeera waalwo singa naddayo. Olunaku lwe najja, enkeera waalwo singa naddayo, sandizeeyo nga bwe najja, sandizeeyo nga bwe najja. Bingi bikyuse. Obulamu bwange bwakyuse, obulamu bwange bwakyuse. Ewaka twasimbulawo saawa 1. Obulamu bwakyuka saawa 3 ogw'ekiro, nkugambye. Obulamu bwakyuka temunatuuka, nga mutuuse Lukaya Masaka. Twali Oba mwali mutuuse dda e Kampala? Twali Kyotera nga tujja. Bukyuka butya nga omaze olaba ebyenjawulo? Nga omaze okulaba ebyenjawulo, naye siranga ku kyuma kyo kyankoko gwe. Nze gamba. Wali tolabanga ku ki? Ku kyuma kyo kyankoko. So Ibulake Mukasa yaŋŋamba ati nga tolanga ku kyuma kyo kyankoko, ati ye ye yaŋŋamba omulundi gwe gwasooka okulaba ekyuma ekyo ky'enkoko, katono abuke ku piki kwe yali agwe mu kyuma muli. Ate gwe? Ati kyandabirwamu, yalabanga kigira kiti bwe kyenyola, bwe kigira kiti, nga nfa enseko nno nze. Nga ngamba naye ate gwe wakirabye wakoze otya? Ati tewali, nanunudde butunuze. Waffe oli omusajja bamuta Bisanja, abeera Buyamba awo, oba kalinayo gimanyi. Awo Buyamba, Mu ye Kizungu. mugagga ali mu kitundu. Mu Kizungu. Mu Kizungu Pub omusajja yalinga. Ogenda mu Kizungu Pub, wowulira buwulizi? Mbiwulira buwulizi nga iwe tata wange akukkiriza ogenda mu Kizungu, nkuga esaawa 2 ng'oli mu nnyumba. Kati ntumiza ku mugagga oyo wakalina tudduke. Bisanja nkutumiddeko, naye omusajja oyo alina kalina, naye nze natuuse mu kibuga nga Bisanja alina ki? Natunudde bwe nti Talina kyakugamba. Nga ndaba ekizimbe. Taddamu Tagala kungwira. Taddamu nabepankirako, abepankirako mbu mugagga. Mbu mugagga. Talina kya- Naye kugaye natuuse nadde ku piki, nakoze bwe nti nenzigyayo amaaso nga ndaba njagala kugwa, ekizimbe kiri njagala kujja kingwire. Ebyaddala. Nkugenze byendabye. Bisanja oyo namuwulirako, yalina nemmoroka mu kitundu. Mu Ezino kitundu. ezitwala abantu. Ezitambula okuva ebuyamba nezigenda Ntuŋŋamo, Mbalala. Lyantonde. Lyantonde eyo weewatyo. Naye kati wamukkiriza wansi, takyali mugagga. Ku 10 muwako 20, Bisanja. Wali ozeeko mu kibuga, kakati no se wali abakusingako. Bisanja nga gyali mu kyalo nali ndaba Akulaba. Bisanja. Akulabira ddala nno, akulaba ku terefayina. Bisanja ondaba, naye ojja kunsonyiwa, naye toyina, talina byayina. Nze kugambye nasose nentunula bwe nti. So nno muganda wange Sisita Yowaani nkutumiddeko, yaŋŋamba bw'otuuka mu kibuga bw'oti. Ebizimbe byokka kalina obulaazi kyagenda naye ngaotunula waggulu obuwanvu bwokka. Ogalabye obuwanvu bwokka amasengere. Mu paaka watuuseyo mu Kisenyi. Ah, mu Kisenyi paaka empya, paaka enkadde bakututeyo? Sirina kutuukawo naye njagala kutuukayo. Owawulira bawogera? Njagala okutuukawo. Muntu ki ng'ogyeko saba, ng'ogyeko Katikkiro, muntu ki gwewandyegombye omulala okusisinkana? Omuntu omulala gwe nandyegombye, lwakuba nga esobola musisinkana. Ani ate? Ssaabasajja Kabaka. Osobola ogezaako n'olemererwa nanti gwe Kabaka Mwanga mugambe Katikkiro akutwale, kasita osinkana Katikkiro ng'omugambe. Katikkiro. Oyagala. Mugambe. Njagala ontwale wali Ssaabasajja Kabaka. Bannange. Njagala kulaba Ssaabasajja Kabaka. Okimanyi nkoma kumulaba ku TV nti Ssaabasajja Kabaka mulabe bamusitudde, kwenkoma okumulaba. Katikkiro, nkulaba ku TV, sikumanyi, naye ngenda kukulaba. Okay. Bugambo ki bwosobola okugamba Ray Moja, kuba yavaayo nga muzira kisa? Mulina engeri gye mumuyita mu family? Mumuyita mutya? Temuyina? Tetuyina. Nze nali simumanyi. Weebale nnyo. Yavaayo nga muzira kisa n'akuleeta akulaga abantu. Bugambo ki bwosobola omugamba nga osinziira wano ku mpewo? Manager Ray Moja, weebale nnyo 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 kundeeta mu kibuga. Sebo, weebale kundeeta mu kibuga. Nakufuula kyoli kati kaakati. Nali simanyi kikyendi, naye nakirabye. Nakirabye. Nkugambye, twale tujja nga jamu atukwatamuko katono nnyo, eddakiika nga 5 zokka nga tuli mu kafaawo, tetuvaawo, naye nkolaba abayayana mu mmotoka. Okulaba nti Kabaka Mwanga, Kabaka nga simanyi kikyendi. Kati okitegedde? Kati nkitegedde. Ah, tulina omusajja owetutumu mu ggwanga, ate nga y'omu omukulembeze wa NUP gwe bayita Bobi Wine. Abantu bamuyayanira nnyo mu layini y'okugamba nti naawe ennaku zino bakuyayanira nnyo. Tewandeegombye musinkana? Robert Kyagulanyi Sentamu. Ogamanyi? Mumanyi bulungi, naye ate simulabangako. Naye Robert Kyagulanyi Sentamu nalyegombye okusisinkana. Era nkwagala nnyo. So taata nga ya nga taata ali wano, nga nange ndi awo, nambuuza, "Ssebo, owagira ani?" Nze mugamba, "Mpagira Muzeeyi Kiwalaata." Igwe? Nze mwennyini. Lwaki si Bobi Wine? Naye asimbulemu ebigere entanga 2 agende. Owagira ki? Robert Kyagulanyi Sentamu, Bobi Wine. Nkugambye, Robert kya Museveni yabba akalulu. Tewabula akayimba ka Kyagulanyi, wabba akalulu nokacyanga cyanga. Wakola ki? Muzeeyi yabba ki? Taata Sijja kwogera bingi. Taata ng'ali awo. Taata ng'aliwa? N'akubuuza owagira ki wakati wa Muzeeyi Museveni ne Bobi Wine, omugamba Kiwalaata? Mugamba Muzeeyi. Olw'okuuma obuntu bulamu, kuba woyogerera Bobi Wine agakukola ki? Aso okukola ki? Omanyi nze nsaba bakadde bange ekitiibwa. Ate weebale nnyo. Kati ye Muzeeyi mubutuufu ogamba nti mpagira Kyagulanyi ng'ali wano. Eh? Asobola okumala ennaku nga 4 nga tanyega kigambo nakamu. Oyinza n'osula ebweru. Ayagala nnyo Museveni. Kansala wa kitundu, naye era yagira Ku NRM. Ku NRM. Naye n'asitula ebigere bibiri bisatu n'agenda wali omulala n'akubuuza owagira ki, nga bya ddala? Robert Kyagulanyi. Robert Robert Kyagulanyi. Kyagulanyi yajjirira Uganda mwana muto, myaka kumi n'emeka? Ali Robert? Igwe. Nze ni wa myaka 15. Owagira Bobi Wine obulamu bwo bwonna? Aa, bagambye abantu. Abantu abandaba. Kabaka Mwanga. Wanyise. Ah, njagala tumalirize so that nsobola okuwayamu ne manager wo. Ah, Ogenda somera mu ogambye toyagala kudda mu kyalo, yasomera mu Kampala. Ah, njagala nga tumaliriza, birungi ki byofunye okujja eno e Kampala, ate bwoddayo mu kyalo osuubira okubeerayo oba lunaku lumu okomewo? Era taata wakya ku makya nagaa toddayo Kampala? Anti era yaba asazeewo. Naye Nkugambye, zakadde bange mbasaamu ekitiibwa. Kasita basalawo. Kyasazeewo kyonna nze kyengenda nakyo. Mazima. Era banga nti, "Ssebo, tova wano." Waliwo eŋŋombo egamba nti akonkalya batandise edda. Gwe ssebo, ee, Kabaka Mwanga, abantu balabye okubya essuuti ne bagamba ebyaddala nkalya basire kwini. Okoze otya? Awo sijja kukyamawo. Wangi? Awo nedda, sijja kukyama. Twabadde ku Moonlight Bar, waddewo omusajja omu yaŋŋambye ati, "Ssebo, abakyala baabo." Naye namugeesa eyo sijja kutunulayo, nze ndi mwana muto. Awo sikyamawo, sitekayo liiso, sitekayo lyange. Okay, abatulaba ku